njagala okuyita otuyise mu kitundu ekyo emukulu okimaliriza ate okutegeeza ekiga kale roze kino mukomukwata akabezo bakabakwase mukakwate muwandike mu bbanga ngabe tuli bakkiriza nti mulinyera kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu amina. I'm going to take a picture. Metroni olw'okuba alaga nti ayinawo omulimu akwata esowaani mbabalira emirundi esatu sikwerisa buli omu aliaka akutte asooka okukamalawo nga yasinga okulota munne nga bagenda edubai emu biri kunna okunyulanga kono wakumanu emu biri satu takunyula keve tebagikunyula kale mulongo museko ngegimetriya museko ngegimetri alimyuma Rosette agenda kukwayo mukono ogutalya ogwa lefti muyere mulongo ayogera ebigambo bino nga tonna bagisaako alimima wakutwala Rosette kwamba sempeke eno mu maaso g'abakadde baffe ngaakabonera akalaga nti nkwagala naye Rosette nkwagala Nyirira oli mulungi weebale nnyo nomukama akuwonya omukisa kale mulongo mugyewo watudde mukwatireko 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 mudde waggulu boca olira rema namakula kale hagaotagatu hagakwerode Yes, I knew.
sirura kansi che così mi ripanda nemulewa program emikolo nembaga mbe bazanyi sima ina wenza beyanza na inga wagole bange okuli nachuwala moreni ne sugar master wo Dennis mbagaliza bilonji biyerere mbagaliza obufumbo bulonji obwesanyu ate nawe Rosette njagala oyagala omulongo buli aliwoye naye naye wonye ate mwabalabi bange njagala obalekera kantu kamu ngamba gamba nti omanyichi omukwano kyekutegeeza osobola kwesigamya kuki gwabata okimanyi nti omukwano gulinga enjola nti buli lumu lwa lulina okuyingira mu lunnalwo okusobola okutambula obulungi ebintu bino bitegeera otya kubanga era batugamba nti obufumbo bulinga amazzi buli muntu yenna yenna yandyegombye okugabeerako oba okugalinaana naye omanyi akakodyo akogasaabalirako obulungi yiga bino wammanga njagala omanyi kiddala omwami wo oba mukyala wo kyakusuubiramu ddala kyakusuubiramu onoosobola okimuwa bw'oba onoosobola okimuwa bannange bwe munaanyiigana ebizibu munaabimalangawo mutya ebyo ebisatu bw'oli biyiga era n'obitereeza amazima obufumbo bwojja kulaba nga bulinga ennyanja enteefu gy'osobola okusaabalirako mbaagaliza lunaku lulungi bwereere nzisanyu Robina Mweruka programu emikolo n'embaga ngifundikidde naye nga jjukira ebadde kutusibwako bannaffe aba Radiant sula bulungi era beera bulungi weeraba.